Uganda Yancha. Uganda Yancha. State says 13 bwamala okuzissa ku palamenti yaffe n'ategeeza Ssaabasajja nti gano ge mawanga gentambuddemu agalaga Uganda ejjudde ng'amaze okwetooloola eggwanga lyonna eyo ye Uganda ejjudde n'amulaga nti be bantu benjagala okuleeta wano n'amugamba nti olw'okuba ekigambo kino Buganda kibadde kitambula bano tubafuule bannayuganda tuteke nnyo kutemu ku Buganda tugikyuse tufuuke tugatteko nti ebadde Buganda emu tugijjewo esigale Uganda kubanga ku Buganda bw'ojjako B esigala kigamba kiki Uganda namugamba nti sina tabu naye akaddiko yaako kakolebwa mu Ngereza nga yali amaze okitegeera kubanga bw'otunulira endagaano y'olwendo eyo yanyigiriza nnyo Omungereza ono okumulaga nti lwaki Buganda yasaba kuba protectorate so nga ate amawanga amalala gabadde mu kye tuyita colonies. Very good. Kaakati omuzungu yatandika okutuzimba nga atuliira muli nga tayagala Buganda eno esigaze kitiibwa ekyo kwe kubanga tiyatubuulya mutego guli ogwo tutwala mu state 13 kyova yatuusa n'agamba Ssaabasajja nti kikugwanidde nga ggwe abantu bano betulese nga tubakuŋŋaanyiriza mu ggwanga lyo lwaki tobadde ggwe pulezidenti asooka obalaga ekyokko nabuuza nti naava ku Bwakabaka ate nzi gye nfuge bannayuganda amusaayo gwo nga si gwange ekisooka tebalina bika tugenda bakola tutya omuzungu agamba nti nedda Ssaabasajja wano bwe kinajja bwekitiibwa nomala okiteekawo at least gwonoolonda ba prime minister bajja okugenda eri ku kigambo kya Uganda. Ssaabasajja obukulembeze bwe yali amanyidde bwabwika n'amugamba nti bwekiti bwe guli so nga omuzungu yateze dikoyi era Ssaabasajja Muteesa olwatuula bw'ati ku ntebe n'agamba nti akamaso katodde omuzungu kubanga kibadde kyoli takyalina bwagaana kino kutambula naye singa Muteesa teyatuula ku ntebe Buganda yalisigadde ng'eggwanga lyetongoledde bano bannayuganda bwe bayingirire mu kawaayiro ako naye bw'amala okukiteekawo atandika okukwayiriza bali abagatte mu ndagaano zaffe ngaffe eza Buganda ze tuzze tukola n'Omungereza ziri onfuna bulungi abagamba nti tuyite abantu bano baliwo abeegatta twatandika na mwayinuka gwa lwendo olwereere tolo ye yasooka lwenda bugumu ankole neddako lwenda 3 ne tujja lwenda 10 yes lwenda 10 ne wajja kigezi ne gundi yaba kibesije lwenda 12 namwona akyoli ompulya bulungi lwenda 14 Wesinairo ne Madi ne tujja nga tutambula bwe tutyo mpaka mwaka gwa 1933 ebitundu ebyo states 13 zali maze okuggwayo okugamba nti tuzimbe Uganda eyawamu naye ng'ebitundu ebyo birina bakabaka baabyo tudda ku kiri ekya Fedro kiwambuukizza ebitundu ebirina bakabaka baaki baabyo kaakati bamala tugattira mu Uganda eyawamu obubonero 13 buno bwe bulumira era omuzungu bw'amala okuteekawo ekyo akagambo kali kegambye nti yatega mutego Ssaabasajja Muteesa okutuula ku ntebe kuno bw'amala okutuulako n'agamba nti omutego gwange gukobye laba ate states 13 ze twatondawo ziri teyatugamba nti tutambulire mu federo yatugamba bugambi nti abazungu kati tugenda kukoleka tunaate okwefuga kwabwe jjukira bino byonna bikolebwa nga tukyali mu mwaka 1955 mwemeka ng'ekyawula emyaka 10 yakolebwa akabaate we kaava kati ntegeddewo nze nganzi nti omuzungu yatutega ekintu n'atalambulula butereevu wooteekeddwa kufugirwa Buganda gisanga ng'eri mu federo yaayo kubanga yaffe eri etambulira mu bika byaffe 5 mu ebibiri ebyaliwo kaakati federo eyo nga Ssaabasajja tulina enkola ezi ayina enkola etambula ng'eva ku baami ba Ssaabasajja ng'ejja etambula ku mutongole okuva ku Womuluka ku mutongole omwami wa Ssaabasajja w'Eggombolola ne tujja mpaka ku Bwessaza nga tuggwere mu Katikkiro mpaka ku Ssaabasajja Kabaka Butereevu ne tuba ne layini namba 2 etambuliramu abakulu b'obusolya bannannyini bwakabaka betwogerako abatuuza kabaka yenna abaaliwo kubanga abo be bannannyini bwakabaka ompulya bulungi layini eyo nebeerawo abataka abo kyenjagala okubagazirizaamu kyekino nti abataka abo abakulu b'obusolya
kabaka abassa abataka mu bbo naye kabaka kino kitegeezebwa bannabuganda bannanga abakitegeera ku lwa buli bwempulira abazze bayogera ku kintu kino nti kabaka azaalibwa kabaka. It is impossible. Mbwakabaka bwe Buganda kabaka abaaliko azaala Balangira na Bambejja. Njagala ekintu ekyo omuntu akitegere bulungi abamu kiba confusing. Nti kabaka azaalibwa already kabaka nga bwe tulaba nti Semakookiro abamu bakitwala dda nti Semakookiro already kabaka. Obuyinza bwa kabaka okutuula ku Namulondo n'okusaba obukwani kabaka anaabeera taba kabaka aliko. Olukiiko lw'abataka ab'obusolya eyo endagaano yakolebwa dda kuva mu mwaka gwa 2000 1200 ne Ssekabaka Kintu. Awo twannyonnyolawo kubategeeza nti abantu abeegatta ku Kabaka Kintu ebika ebyo bye yajja nabyo 12 okuva mu Eastern n'ebika bye twasanga binansonga omukaaga wano n'ebika ebyajja bitwegattako byasanga busanzi endagaano yakolebwa mu mwaka gwa 2000. Otegeeza Kabaka Kintu nti enju eno ey'obwakabaka tejja kuba yo gwe kabaka omu. Kabaka yeddire muziro gwa nnyina ebika bino bisobola bitambula okufuna kabaka ayeetooloola. Onfuna bulungi? Ekyokubiri ku kyo bunaabanga buvunaanyizibwa bwaffe tusiima njuki mbalangira balekeddwa obuyinza bwaffe ng'abakabaka abakulu b'obusolya. Endagaano eyo yakolebwa dda era emanyikiddwa. Onfulya bulungi? Kabaka tazaala kabaka azaala Balangira Bambejja. Era Semakookiro okumutulaga kabaka kaali kabonero ng'abangi bo lwaki abaana bonna bootuzaalidde banzaala bikozire bamaama baabwe si baawano kubanga maama Najjinda tavanga mu mwana mulenzi. Ompulya bulungi? Kaakati tufuna oyo ow'enseenene. Kabaka ekikola kye yakola omutulaga kubalaga nti oyo yajjudde mu ndagaano z'obwakabaka bw'e Buganda. Omuntu ayongera okukitegeera nti kabaka balina okwetoola atisiti bonanga ebika bilya kivula nti kabaka teri afaanaganya muziro gwa kitaawe. Babadde bampe okyali badde nga kikeeki ensonga yakikozesa omuntu kabaka bwetooloole mu bika bino muziro gwa maama we. Onfuna bulungi? Kaakati wano Semakookiro abamutulaga Ssaabasajja si buvunaanyizibwa bwe yadde akatono okukakasa nti Semakookiro ye musika gwe mbawadde addeyo ku kiraamo kya kitaawe Muteesa wekijja okujjawo bino. Bwe yali alaama yabagamba nti mpandiika ebbaluwa eno nga Ssaabasajja Kabaka Muteesa owookubiri. Mbategeeza mmwe abataka bakulu ab'obusolya nga bwe tubadde tufuga obwakabaka buno ng'ogasseeko Abalangira n'Abambejja nti bwe mubanga musiimye okulonda obwakabaka nga munaddamu kubujja mu nju yange mbasiimidde Mutebi ye kabaka gwendeseewo ye mwana gwendeseewo ng'omulangira. Naye bwe muli bamusazzeewo okulonda mu nju enjala kimmwe kubanga obwakabaka bwammwe abakulu b'obusolya be basalawo okukakasa nti endagaano oba empisa Mutebi gy'otuyisizzaamu Ronald Muwenda Mutebi owookubiri tebadde nnungi mbawa kyakulabirako nti bw'oba otuyisizza bubi nga tulabye lukiiko no nga bwe nalaba ku bbaluwa gye baali bemulugunyaamu abataka b'obusolya tebateekeddwa kuwandiikira Ssaabasajja kusaba kumulaba kyatteeka gwe okubalambula kubanga osaavinga bo byebika ebyaffe gye tuli. Honorable kanziremu ako. Abataka b'obusolya tebagwanidde era tebakikola tebateekeddwa yadde n'akawaayiro n'ako gosaavinga bali oba okusaba okulaba Ssaabasajja. It is impossible. Aweereza bali lwaki aweereza bali ate be bafuga ebikaffe mwe tuva. Omulungi atulaba ku Uganda ey'enkya programu eno etulowooza nti ebintu bino oba nze atabimanyi oba kinayi kyakugenderera ddala kuva ku musingi okutegeera obuvo n'obuddo obwa nyaffe Uganda oba Buganda tutegeere bannyo bemanya bali mu diaspora naye nga temumanyi na kiki ddala kituufu Buganda kyekwatibwa kuba kiki kyemulina okubeera nga mugoberera ku Buganda ye programu eno. Tugende mu maaso Haji ensonga y'okubeera nti abamu ekyo abamu abadde batakitegeera badde basuubira nti Ssaabasajja Kabaka alina okubeera nga oba buli omu nkiyite ntya nti oba nkiyite kwetoowaza nti oba yaba akulira Buganda byonna nti nakuva ku bataka kuva ku ki waggulu yonna. Okukulira kirala n'obuweereza. Okuweereza. Yes. Ssaabasajja Kabaka tugamba ye overall top atwala obwakabaka bw'e Buganda. Era
line ebbiri zino zenkusomedde zivaamu obufuzi buli obutuleta ffe bannampa nga batali balangira buggwera mu Ssaabasajja nabwoba otunuulidde entambula zaffe okuva ku nzija zaffe okujja nga tutula ku bakulu ab'obusobola okutuuka gye batuukira eri batambula mu layini eyo era eggwera mu Ssaabasajja yentabiro ze pivot ebbiri zetulina wezitunotunula mu Ssaabasajja Kabaka naye tubuuza Ssaabasajja Kabaka Katonda kiki ajjawo atya awo njagala okunyonnyola kimbadde tunyonnyola ti Kabaka okujja kwe tekujja nti nga bwe batutegeeza nti Kabaka azaalibwa Kabaka ajja n'endira bbiri nontatolo ekyo kyali omwaka gw'16 bwe baali batunuulira nti tukole tutya okwawula enzija y'abakabaka bano okwawula omulungi n'omubi ekyo kyali kyabali basamize ba mu mpewo nga bw'olaba katebe bwabeerawo okubaga nti entonokeze netwawulira ku ebyo nti Kabaka anaabanga mulungi anajjirangako ebbala nga tumaze okusamira empewo zaffe otulaga nti oyo mulungi ono mubi fetwassaawo kundi tajja n'endira mmeka ekyo tekiriiyo ne mu butonde bw'omuntu tekiriiyo tejajjirako ndira bbiri tekiriiyo ebeera abnormality ya buntu kyovula nti Ssaabasajja olwaira akyatwalibwa nga Ssaabalongo era Ssaalongo kubanga yatwala abalongo bonna mu Bwakabaka bw'e Buganda tekitegeeza ekyo nti yazaala balongo no ebyo birimu eyo enkola etambulira mu spiritual world naye Kabaka tazaala Kabaka azaala Mulangira na Mumbejja nekino kyebagamba nti waliwo akakiiko k'Abambejja abatuula okukakasa obwakatiiko bwa Kabaka ani anaatuula ku Namulondo ekyo kyabwewussa si mulimu gwabwe abo baba baana eri abakulu b'obusolya ate mwe mulonda muti omusika obuyinza si bwammwe bwabali abataka kyovula ne ku Namulondo bamutuuzaako ne Kabaka yennyini Ssekabaka Muteesa we yali akola eddaame lye yajuliza baliwa bwe mubanga musimye okulonda mu nju yange badde batunulye eddaame eryo kirigamba ebyo si byabwewussa bino si byakunyumiza gwali eyanyumirwa Ssaabasajja Kabaka awangali gwali tomutegeere tomwagala si byakuyimba buyimbi tegeera kuvo n'obuddo kutegeera Kabaka owaffe yaliwa ajjawo atya okubeera ku Namulondo baki abamusengerera baki abamubeerawo era bakkiriza okutuula kwokwe Semakookiro okutuulawo ku ntebe ye kisinzira mpisa ya Kabaka abaddeko abataka bali abakulu b'obusolya okukakasa nti abadde atambudde bulungi enjoyo tujja tukitambuliramu bwe basalawo ne baga nti Mutebi teyatutegeera n'enjoyo eya Mutebi eweddemu empisa okusinza ku myaka 27 tubadde tutambula bye tutunuulidde tebitambudde mu ntambula ya mpisa ya Bwakabaka bwaffe nti ye badde mbokkeera enkya ne bakugamba tugende mu Ssekabaka Ttembo wabaddewo Omulangira abadde ategeera empisa y'Obwakabaka ne balonda mu lujjoogo ffe ng'Abaganda tetulaba bantu abo mu kamwa kyebasalawo kyetugenda nakyo kubanga be bali representatives baffe mu bika nga nze ow'empeewo omukulu waffe ye kijje kyovulaba ne mugabana kw'ettaka ate ebbaluwa era Muteesa gye yawandiika yagamba nga awandiikira n'abakyala wa Bungereza nkuwandiikira ebbaluwa eno nze Muteesa nga bwenfuga Obwakabaka bwe Buganda wamu n'Abalangira n'Abambejja bwe tubufuga baliko baasanaga ti bw'aba ayogedde ku bantu ab'ebika ebisatu wamu n'abataka b'obusolya bwe tuba tugaba ettaka lino nga tubayambako okukuba ettaka tubikubire mu bika ebyo kyovula nti omuzungu teyatugabira ttaka yasanga eryaffe twali ewadda naye yatukubira buki bukubizi ti bano baweereddwa squamozi bweziti bano baweereddwa squamozi bweziti awe twatambulira naye wano akakiiko ako ke kannannyini buvunaanyizibwa buli era ko ke kakakasa akakiiko ako kaba kamanyi ddala katebe ky'omutuufu kamumanyi gubatikkira ne Kabaka kubanga Kabaka atikkibwa emirundi emeka ye abeerawo nga Kabaka ate ne wabeerawo n'ow'empewo byemirundi emeka ebiri kati abo bye bannannyini kulondoola nti ddala tutambula buti ABC nga tetuvudde ku nnono naye bino ebyokutegeeza Ssaabasajja Kabaka talaba mu kamwa si kulaba mu kamwa bannaayi mukkirize mugaane Obwakabaka si mboozi buboozi tulina kwe tutambulira nebye tugoberera togunjawo bugunja gwe nga bwolaba waliwo eyabuuza erinnyanja kulifuna in regards to ensonga ngeri Kabaka Obwakabaka gye buteekebwamu nti Kabaka talaba mu kamwa kola ki alo yabuuza ekyokuwabulwa nti Kabaka okuwabulwa nti yennyinimu byonna byonna
nti omuntu kivaawo ekyo kugamba nti ddala kituufu kabaka agwanidde okuwabulwa kivaawa kabaka Katonda bwabanga naye alina basabi nga bataka abakulu b'obusolya nga nekintu bamukozesa ndagaano baali bategeeza ki okwo tekwali kuwabula Buganda egenza okwezimbawo nga tutambula muwawa tubadde tutambula muwawa lwaki buli obwakabaka buyimiriddewo butya nga bwadde tebuwabulu Jakana lwaki buli avaayo okuwabula nga gwe kyokola amazima oba kankitwale nti abamu bajja kitwala batyo nti bo oba gwe gotwala nga amazima lwaki bagamba nti oba olengeza Obuganda oba olingisa engombe eyo evudde mu baddipi kwetaba Mengo kussayo bibiina DP Democratic Party ya Norbert Mao exactly eyo kasita yamamira Mengo bwe bateekako obujolobero obwo okukakasa nti gwe kabaka tajja kulaba mukamwa kuno tebakwita kulaba mukamwa kuno kuba kuwabula era Buganda okuvemagana emabega abakopi ffe abasembayo eri wansi ffe tuzze tuwabula obwakabaka bwaffe kusinziira kubikolebwa Ssaabasajja awo si watuufu abantu bo kyova olaba nti etteeka ly'obwakabaka bw'e Buganda Ssemakokiro takuzibwa kitaawe bweba abakulu b'obutula bamusiima akulya mu bakulu bataka bebakuza omwana omulaga empisa ennono yaffe endagaano zaffe naye Ssemakokiro ng'akyali mu nju eri n'abataka abakulu b'obusubi bamulaba nga atali waabwe Ssaabasajja kino kyakusaba busabi muzzeeyo mu bali bw'oba ng'oyagala nti yayanaddako mu busika bali be bannanyini kusalawo Ssemakokiro waali wano wakyampa wasi waweeta okula na kitaawo bali be balina okukuza bakuteekemu bye baaga byogenda okusikira Mulonda Mutebi twamusubwako ekintu eki tamayoze ezaaliwo ze zamuwaŋŋagusa atwalibwa e Bungereza n'atafuna muzinzi gwakudda n'addira mu tamayoze ate zaawutalo lwa 1996 ezigenda okuzza emireme nga mulaga bano be bantu bo okukakasa nti tuli wamu naawe n'obwakabaka nti tuli nabwo gy'olambula olutalo luno naye ng'omukisa ogwo gwalibadde mu bakulu ba busolya mwe muva mutaka akuza omwana oyo si buli mutaka era abaliwo n'ekikere ekyo weekiri ekikuza abaana awe mbulize ekibuuzo ku byonna ebikolebwa essaawa eno Buganda oba nnyaffe Buganda ekyali ku mulamwa tukyatambulira ku mulamwa tukyali ku nnono era wawe twaseerera emyaka 27 we twaseererera Ssaabasajja Kabaka bwe baamulozaako kumutegeeza nti Museveni takwagala najja akirozaako naye ng'akakasa nti tamwagala DP yayonoona buli kimu ekyali emmengo kyova olaba nti ate era bw'oyogera ebigambo bino baga twabadde tukwagadde kubanga obadde otugambira ku Museveni si kumugambako bane mutegeere ebintu bino tuwa magezi kakasa eggwanga ffenna tulinako siteeke kuno gwe toŋŋamba nti oyagala kiri kubanga gwe naawe oyitamu lwaki bwe twogera ku Buganda owa DP gw'ovaayo ng'owoogana Ssaabasajja mulabye mu kamwa ekyokulabirako kyali kimu twali kumpewo mu eya ledi yawe egundi wali eddwaliro lyegundi ng'oyambuka Nsambya baleeta ekiteeso nti Namboozi yagambye nti Museveni ye yatta ab'enju ya Kayiira naye ate kyannaku era kiswaza Museveni okukwata omuddali agwa ab'enju ya Kayiira nga ye yabatta ab'Akayiira yabadde amunkinga famire eyo kale no tulina kusitukira wamu nga bannayuganda tubalage nti bwe twaleeta ba Scotland Yard okujja okutunuulira aniina okubuuliza yatta Kayiira Museveni yalemesa abantu abo okukakasa n'essaawa ya leero lipooti teriiyo era teweebwangayo tukola bannayuganda okukakasa nti tugeze okusitukirako awamu Museveni ekikolwa kyakola si kituufu Nambooze ebigambo ebyo byali bibi nga byogera ku Museveni is excellent president atwala ggwanga kiki Damba Buganda mweri mwesibiddwa bwe bateekaka mu bambuuza ebigambo ebyo gw'obyogerako ki ne baga nti abaayi Nambooze mukyala Muganda ebitundu 99 bwe tuba tukiremi agamba ndi mukyala muki Muganda nti ye ate tajeegaanangako naye bw'aba ayogedde ku ekyo ekikwatagana ku nju ya Kayiira bw'obanga tanoonyezza bya bufuzi ng'era akakasa si byagoberera lwaki tatukulemberangako nga ffe Abaganda n'atutwala ewa Ssaabasajja tumubuuze nabbosa akola kyemmengo nga yatta kitaawo
ompulira bulungi Nabbosa Mengo akolayo ki nga ne maama Najjenda ate mu nju ya Nabbosa yesenga akantu ako kawulira nange tebakanyanukula abadde bakuba amasimu ekisooka ogambye nti enju ya Nabbosa nemeka nti abaayi byenjogera mbimanyi sinnagamba nju ya Nabbosa ompulira bulungi bwakatwala yana jakawera Muteesa kitaawe woono dwaki Nabbosa kyakola Mengo kyekinga Nambooza ntatusilwa nk'okugenda eri kugamba ku Ssaabasajja nti ki otuyigiza butasosola kola kutya kale bingi ebisse Mengo nga bigitambulyamu mwoyo n'omubiri ekisuwa ekikulembedde byabufuzi ekyokubiri tetutegedde nnono eddiini ebadde mu Mengo etambulirayo ebuzizza Ssaabasajja Kabaka ebyokukola bino bw'obigenda mu Ssaabasajja obeera mu kusamira abaffe okubawa empewo kitegeeza kusamira it is impossible Ssaabasajja Kabaka ebintu ebyo bitunuulira bw'onooleeta abantu abalinga bwe batyo so nga ate amaddiini tegaba Mengo tegabeerayo amawanga tegaba Mengo Ssaabasajja Kabaka ffenna jurisdiction otutwalira waki wamu ompulira bulungi kyekyo kyenagambye tinabadde njagala ngaziyaako nga tunaddayo ku federo ensi ekategeere twali tutambula tutya tuleme kuwaba okubwabula ku kitwalagana ne Mengo oba tulabye Ssaabasajja mu kamwa so long as endeta y'ebigambo byo obipackagingza otya obitegeeza bannamengo abaffe tulituusa ddi bo balifuddyabo baggwetu okutulabe ku Ssaabasajja agenda okututegeera kyensabira Ssaabasajja Kabaka gwe taanula kigere ekyo osooka oweka abali Mengo ojjeko eri Abaganda olabe ki kye bagamba kubanga olwaleero Buganda ekubanja ebanja Ssaabasajja bingi kubanga bwe twali tussaawo olukiiko lwaffe olukwalagana ku Mengo n'obulabirize nga bw'obiraba bwe biri mu central government omuzungu yabijja Mengo kyovula n'amanya agamu gagenderako eggombolola sigala ggombolola omuluka gwasigala muluka essaza lyasigala tubiyita ebyo Museveni yabyonoonya wano otuleeta mu decentralization yogera ku location mu local councils ng'ate agoba biri ebyaffe okubijjawo tituba tuloko tubanga abazze Buganda era mu bufuge bwe bumu najja nga atulwanyisiza eyo naye wano akakiiko oba olukiiko lw'Emmengo obwo buyinza si bwa Ssaabasajja kulonda notato si bubwo bammemba ba palamenti abatuulayo olwaleero balina kulondwa ffe bantu kuva bwero either nga tuyise mu kye tuyita adult suffrage oba nga tuyise mu electoral college okutuukayo n'esimukono gwa Ssaabasajja yes kubanga Obuganda bwaffe abakopi obwakabaka bwa Ssaabasajja ye n'atuzingira wamu n'atwala ebintu ebyo afuga obwakabaka n'afugiramu n'Obuganda. Very good. Soko simbewo akati waliwo yabuziza ku nsonga eyo nti yali asuubira oba ye mukulowooza kwe nti NRM yo yakirabanga ebyobufuzi ate bijja kweyongera Emmengo nti kakati ate nti tuleeta ono NRM ate bikyo kyekiyinza okutatanya ebyobufuzi okusinga nekirabibwanga ekisinga aba abuuza aba agasse ebintu bibiri gwe bw'okyawa NRM nze nagamba akyawa NRM aba tategedde butegeezi nga ddala Muganda ng'okyawa NRM Omuganda omutuufu ate akyawa Museveni si kibiina akyawa ekibiina kyaffe ffe Abaganda Babesigye Bamugisha Muntu baani abo bateekawo ebibiina ebyo kunafuya NRM kubanga bakimanya Abaganda be bajjiramu era Museveni ye yabatuma ebibiina byo babijja bigonjagonja byabwe kunafuya kiriwa lwaki tugamba nti Museveni mu pati ya NRM toyina kyokoze kubanga akimanyi nti efumbekedde mu maanyi ga Baganda tayinza kukuza kibiina kiringa ekyo kubanga akyewazisa Museveni wankubadde takyatula okuvaako kwe ate NRM neetwala ekifo nga Muganda yazze ekyo bumulaba ne bemutana bakulaba mu kijje kamwaka nga akoogera nti ekiresedde NRM obutabaamu mulimu gulabikako eri bantu Museveni tayagala nko musikali nnaku musikira ng'ate ava mu nnyumba eno kyovula nti Baganda bebagulagulawo ebibiina ebyo ebiraga nti basabotaginga ompulira bulungi na bino tulina kubyetegereza gwe bw'ovaamu statement egamba nti bwe tunaata okulonda kw'Emmengo ate aba NRM be bajja okujja okumaamirayo DP ekolayo ki tubasuuza mugati gwe kyotayagala kugamba nti teri ayinza kulonda DP
tejja kuba yalonda NRM ku lw'ensonga okugenda mu bwakabaka buweereza si party. Tetuli ku party mu bwakabaka bw'e Buganda nayo si party. Nkyanoonya gundi akantu ako kalaba comment ejo kusomera bulungi naye waliwo abadde abuuza naye nti okomyawo akakiiko k'ebyokulonda mu Buganda. Era yaliwo electoral commission. Era yaliwo ekose ebyokulonda. Ssaabasajja yateekanga ne ssente yazisangamu. Era ekibuuzo ekyo baakibuuza aje mu mwaka gw'2004 nga bamutumye Ssaabasajja amutumye. Mu ebyo ebyakomezebwawo ekyakifise kyali ekintu eki Museveni abuuza aje ebintu nnonda ya Katikkiro mugenda gikola mutya. Nakati enkola weeri ey'okulonda Katikkiro. Luli olukiiko lwawezanga abantu 10 ne gaweerezebwa Ssaabasajja Kabaka. Mwabo bammemba ba parliament abalinga batuula mu Mmengo mu budde obwo kyana mu abasatu mpulira bulungi bwe baweerezanga amannya 10 eri Ssaabasajja Kabaka. Kabaka n'alondamu amannya aga mu 10 bye baweereza n'alondamu aga n'agaddiza olukiiko lutegeeza nti kwabo yonna gwe mulonda gwe mbamuwa obwa Katikkiro. Naye so si ordinance nti ya Ssaabasajja Kabaka alonde Katikkiro butereevu. Olwo ffe twamaamibwa Abaganda bannannyini bwakabaka. Olwo Kabaka emirimu gy'Abaganda agitutte n'Obuganda mu mpeereza yabwo gye bali badde bukola ennambulukufu eri obwakabaka. Kaakati wano Mmengo bw'okyogerako Ssaabasajja Kabaka omulabye mu kamwa oyo mwana byayogeraga kusuula bwakabaka bwaffe kale nnono tagitegeera si yennono eyo. DP yetawaanye ekiryo kye kisiraani ekikyatudde mu Mmengo ate ekituliira muli. Ne Museveni amaanyi gayambadde agasuula obwakabaka gayitiddwa mu bantu abafaanaganako bwe batyo. Gwe weebuuze lwaki kakati tugamba nti tetuleete ba NRM. Kyoyagala okuntegeeza nti kajja kamanye mu Mmengo obutabamuwa NRM. Kyajja kamanye nti bwe muba mukitunuulira ab'Emmengo ne mutandike kulonda badde kuba buli gw'otunulako asavinga mu Mmengo wa DP. Lwaki? Kyoyagala okutugambawo nalebo nti teri bwetuna ekinaagobayo ebyo Ssaabasajja kukkiriza kuta Buganda ereeta ababaka baayo mu lukiiko basavinga obwakabaka bwabwe n'Obuganda wamu kubanga Kabaka ezo enkiiko bizi enkusomedde ziri yazitwalira zikkira mu ye talina kyafiirwa. Yeswadde yabadde era abuuza ng'agamba nti engeri gye baali balondebwamu by then baali basinzirira ku bibiina byabufuzi olukiiko lwe balondanga oba omuntu talina kwenda kibiina kya byabufuzi. Emmengo ggwanga eryetongoledde omuzungu nkugambye bwe twali tubagawo amagwanga gano okutuuka ku states 13 tetwali nawo nkola ya bibiina twali ku nkola ya bwakabaka. Kyova olaba n'essaawa ya leero ekintu kino kirina okunnyonnyola abantu. Lwaki omuntu asobola okuba owa DP n'awangula mu sifeera za NRM ate n'abawa NRM n'awangula mu sifeera za DP? Ekireeta ekyo nti ekikwamba ebibiina tebyatubukala mwoyo gwo otutunuulira ozze na kutegeera ki otugattako kyenkana ki twali bale tuga nti oba kisodde oba kiki enkola gye tuliko ya baasi. Lwaki abantu batusudde? Lwaki basudde abalala? Batunuulira integrity mind. How special? Biki birowoozo ki byozze naye byozze zigamba ki? Naye nze kyenjagala okubuuza eyabuuzizza ti tebaleete ba NRM asobola okukyusa akawairo ka 246 mu constitution akajjamu nga Museveni yakatereeza ak'ekikumi-76 nako n'akatereeza mu constitution yemu naga nti Buganda eddewo n'enkola y'obwakabaka eziddemu lyekomewo. Asobola okukyesemulako ekyo kubanga kyazibwa NRM. Bw'obaga nti bajja kuyingirayo eyo asooka zze bino ti NRM bwe yabikola ffe twali tubaagala Mmengo eri Buganda eyeetongoledde eggwanga it's a nation fully eyeetongoleredde. Ekibuzo kya busulwa kino kikulu wandisoose kusiima ekikoleddwa nga tonnajjayo nsonyi gy'olaba. Ekyokulonda olukiiko lwa Buganda eyo yali agenda ya NRM okuyingira Buganda. Agamba nti otuse tolaga togenda na wala okulonda olukiiko lwa Buganda otulaza akakodyo akapya NRM kezze nako. Oyo bw'aba ayogera ekyo nti tulaza akakodyo akapya bebo benkugambye abaddipi abamaamidde abajjodde baliko n'ebyoya abo boolaba kati alaba okutokulonda kwa Buganda tetulonda NRM tulonda Baganda kusavinga bwakabaka. Lwaki okyusa ennyukuta? Yabaffe nange neebuuza lwaki ate tuba tetudda ku nnono nnono Muganda yajja okujja avuganye nga bwe ngenze mu Nakaseke North Constituency ngenda mu central government era waali
owa Nakaseke North Constituency ayingira obwakabaka bwe Buganda setunnatunuulira pate tutunuulira muganda kyagenda osavinga obwakabaka bwe bw'obanga Ssekabaka yali waali nga ne Daudi Okyenge mwali onooganirawo omunyarwanda n'omukyoli nga ffe tuzze ku nkola egamba tulunduulidde abo mu bikolwa eby'obwakabaka bwe Buganda baki ababigoberera si ggwanga mu dipite eri Banyarwanda lwaki tebabagobangayo Uganda y'enkya. Uganda y'enkya.